So far game ya leo tebadde nyangu naye twebaza Katonda atusobozesezza okugiwangula. Nebaza n'abazanyi bange okuba bataddeyo amaanyi na buli kimu kye basobola okulaba tuwangula omupiira gwa leero. Abawagizi ba St. Mary's Kitende mwenna gye muli tubasuubiza nti nga Katonda ye mubeezi waffe tugenda kukola buli kimu ekisoboka tulabe nga tuleeta ekikopo kyaffe ewaka. Nze ndi musanyufu olw'okubanga essomero lyetuzanye St. Mary's Kitende ye defending champion wa kino ekikopo akiwangudde emirundi egy'omuddiringanwa era w'amaanyi. Ffe kye tubadde tuzanya kye tulina okusamba, tetuvudde ku mulamwa, tuba tulina kupozesinga mupiira kuba twategedde abasajja b'amaanyi bakulu. Kati bo ne bo badde bazanya omupiira nga gwa maanyi. Bali ku started. Zabadde nkaaga munya. Mulago yadde kugamba nga kuze fitina. Ogambe da teguna nyuma. Fenga timu fena wamu tetuli basanyufu ku engeri y'abalefali omupiira gwaffe gye bagusaze kosesubira okuwaayo kingi nnyo kubanga omupiira batuliidinze ne tugugatta nga tusobola n'ogwawula naye balefali ne batusala mankyolo. Tetuli basanyufu naye kyekyo kye bageze, kyekyo Katonda kyageze katugumiraawo. Tujja kujja tongeko ku mpiira egiddako tutereze ensobi zaffe mu mpiira egiddako ne tournament ezidda. Omupiira ate bagumanyi, kusho omupiira ate bagumanyi. So omupiira gunyumidde kwa ffe tubaye twerumba nga ffe tuzanya omupiira oguli flowing era njeno ze nyumiddwa kubanga njizeemu na bingi so omupiira gunyumidde. Nsooka okubeebaza nti mwebale nnyo okutuwagira okulaba nga emipiira mingi naye ne bajja nga banoonya kimaanya weeri. Mwebale nnyo bannabuttu, mwebale okutwagala era tubakakasa nti tugenda kujja n'ekikopo. Tuli bamalirivu, abaana tubalina bamanyi omupiira, emikisa weegiri, abantu obwagazi weebuli, tumanyi tujja kukola bulungi.
In football, there are 3 things. You have to win, lose, and make a draw. But to lose, it has given us a big lesson so that to go back and work hard as a team, plus the coaches. Chikelera kyaffe kiri kusamba emipiira kuva saawa zino tugenze ku round of 16. Round of 16 ati simanyi kyettegeeza tulina otuukawo era tukole n'amaanyi. Okubasingira niwo ngamba kati kwalina okwessaawa 10 wendi. We are very happy for winning this day's game, and we thank the Lord for helping us. We are very happy for winning today's game. Yes, wadde mukota olwa academies tutera okwesamba ne team eno era ntuli basanyufu nti abalezi bagezaako okuteekawo embeera ne bawangula omupiira guno.